okulaba Balaamu nga naye ajja. Era ya we had a few questions tubuuzizza Balaamu yayingiramu ngaki ngaki. Why do I feel sometimes I feel such people should not be mubuli kimu, you know? But Balaamu has reacted naye okwongera okututangaza ku byabadde mu maaso ne byagenze maaso n'okubaawo mu kibuga ky'eggulu ku lunaku olw'omukaaga ng'abayimbi bambi batimpulwa emigoba nte. Something I really kyenavumiridde ng'anzi gye nabadde. Naye katusooka tufuna emboozi ya Balaamu. Balaamu Sigaanyi omwe n'abalala ba TV yaffe eŋŋanzi. Ekisooka njagala kusaasira abo abaafunye ebisago olw'okuba nti babadde n'emputtu. Nze kennyini kamwe koogera nasituka ne Muzayi Lagadi ne General Muzayi Kayanja. Tuli meeting aba n'abaana ne President waabwe Ssenda Leera ne Mukyala Halima Namakula. Ne twogera eri abo abayimbi abato ne tubagamba temwasabye appointment kujja kulaba General Salim Saleh. Newankubadde General Salim Saleh Chief Government Listener yeetagamu okuba nti omuwa notice nti ngenda kujja. Kubanga buli lw'ogendayo asuubira okuwa amazzi oba soda oba emmere oba tabirina. Omusajja omukopi alina empisa embi mu binnyo tayagaliza. Bwe batuka eggulu General Kayanja bwe twatwala nga coordinator waffe and culture yavaayo n'ababuulira nga General Angina atulonze yanonda. It was a directive. General Angina yatuwa directive nze ne General ne Mukyala Cindy ne Mukyala Lagadi ne tugenda tugereka ebintu mugende mwogere abo eri abaana abo bagambe tagenda kubalaba alina emirimu emitongole gy'aliko tiyakoze appointment nabo naye balondemu bakulembeze bwabwe babiri abeeyo group n'abakulembeze babiri basindi ne Fina bebakulembeze be bantu bona mugati bameka bana nti ajja kubawo labirire ennaku zibanaabeera eggulu okitegedde then bamusinka ne bamubuulire ebizibu byabwe abiwulirize asobole okufuna engeri gyakolaki gy'ayamba n'abagamba n'obagamba wadde temwambuli tisabayise kujja temwansabye erukusa nti mujja kujja kundaba wadde nina emirimu gyange munzikirize mbayo lunch mugule amazzi ne soda n'emmere kuba ntegeddeko nti temulidde kyamisana n'abawa buli mwana emitwalo emeka etaano kibayambeko mu kulya n'okunywa n'okulaba nti abatuka Kampala oba okufuna bizibu nti abaana ba faintings naye abo abaana bonna bonna balinga ng'abanywedde enjaali enkeera ne bafuna omwami omulala amuyita Tony Ssempijja n'abagamba nze ngenda kubatwala n'abajjako lisiti tebaakoma kubeera ku jendo waabeera baagenda kati ku luno ku barakisi quarter guard ne batula mu kkubo. Ani agambye nti olina kulaga nti oli bubi nnyo ennaku ekutta otule mu kkubo balyoke bamanye ebizibu. Ani agambye nti buli muntu atakola alina kugenda mu maka ga pulezidenti ku geeti yekutuulako obusibufu bwa mpisa. Era nze nnenya nnyo military police olw'okuba nti bano abaana tebaabakangavudde bulungi bwe bayisaamu Cindy amaaso. Twali mu meeting ey'ekyama Cindy n'avayo General nti General bano bona oyogedde ku promoter oyogedde ku azanya katemba oyogedde ku producer oyogedde ku abacopright naye weerabidde omuntu asinga okola omulimu guno y'omuyimbi Cindy yakikola. Kuliko omuvubuka omu bamwita Walter abeera ku National Theatre naye wawuma ye yababuulira nti tugende twekalakase maaso ga fani twabadde tuli awo nga tuwulira abasamize balumbye eggulu abasamize ne mbabuzamu abasamize nga mwina mamafiina kyeki batwala eggulu ebizibu mubibuulire pulezidenti wamwe mamafiina bonabona baabawa baali abaana 135 ndi mukakafu kwekyo ate sifa baabawa ofisi ya y'omukulu kwaliko omuntu eyagamba nti buli muntu mperinnya lyo ne bamuwa etaano mperinnya lyo ne bamuwa etaano kati bo bali baagala tuwe n'ababoodabooda abali babaliise kubanga abamu bagira ku booda ova otya Kampala ng'ogendere ku booda abamu nga sina bayimbi abamu bagema nkuba abamu basiba biveera abamu batimba baana bonaga beyita bayimbi bayimbi baabo kuvuka babadde ku tukutuku yes twabula bejo nga tuzina abo bayimbi be Masaka ne tamanya abo abaana bayimbira Masaka bayimbira Rakai bayimbira Kyotera they are musicians
Nenda basanze batunda ananasi ku kubo. Ne tulimbira ne tulya dance. Nga bayimbira ddala ennyimba zaabwe bayimbi balungi nnyo. Be bayimbi bagenda okudda mu Bamadox bano nga bagenzi. Yes. Okay. Ne kati ng'okubeerawo ngaolola nti baagala renti temera gye babazaala buli omu agenda owuwe mu kyalo gye bamuzaala beere. Okay, that is good. Chenjagala to put on record. There is a promoter gwe twaliitako wano mumujukira. Rebagi in the guru. There is a bunch of money that was given. What was sent is awe baba na abantu. Now, where my problem is, erane balamu chemanyo watching, is the way you're distributing this money. Mwemu creatinga obukakuno obo ne mu just saying in the umbrella of helping these artists. It's okay to me in a centralized way of how you're going to distribute this money. This is where I have a problem with you guys. Kubanga mwemuli closes steady, Geno, you're wanting this money. And banabana. So my question is, what has input yabala mwebade wa mkugule vuru? Muku compensating abana bano. That should be as a father of this inner, so that should be your concern. Banabana bamala kola a statement. Bamala kuteka uombeda ni mulioka mumanya. Ntino dalabana banoveta gokubeda considered. But there are people abali okufuna in the names of representing these artists. So I think one thing we have to address, echito nyimche tu ino kusoku kwa addressinga, is echito katu gwena kwa Geno Salim Sare yonajoli, and me I'm going to speak this boldly. Yonajoli soko yimirire, nesente zo ziyimirize, zisoke ziyimirire we pa. Kataba yimbi babuze, sente zino muzaga ni muzaga zaachi. Bani abagendo zigabana. But you, if you keep giving money in this kakun, bine bintutuwe na bina banga biya rising. This is me